Dr. Jose Chameleon lunaku lugera kuwela ruanja enakuzo mweze nga asatu mulumu agena kubate nga ajaguza emyaka 25 mundongo yegwanga Uganda. Chameleon yomu kubasajja boyezo gamba nti mugwanga Uganda abasinga talanta bwejiba nga chintu cha ndongo newe bwebira labamu singa newe bayita nga bajiita ndongo. Chameleon ono yomu kubayimbi abacha kule mbede echisawe miaka 25 agena kubela kuseno na kuruenja. Chameleon endongo ya jingi na tebiali visera biyangu ngabo manyiti kamiri ebimu fulo wenja ulo kamiri producer muwandisi wa nyimba bulidobo zilio na asobolo kuliimba biebimu kuhisodo kubatenga bimu kumide kumutindo buliwobo mkute kamiri na umu kwasa stage omanyati chanja ulo abamu singa tewalichewa musinga Chameleon ye singa yeka wawa kubye chino echidako Chameleon singa Chameleon ye singa yeka omukulu no miaka jaluku muenda chenda abajukile miaka jaa chenda au obundo umwari mwaba saji abali abetabu mukuba raga chibaita chidandali abayimbi au mbajukila bulungi nyo bakola umulimu guwamanyi nyo kubanga bimamu kuwa founda baso mbro kubate nge chidandali chino music ono waraga nga bamukola mu omulimu ogwamanyi baraga diba menton sama bonna bonna abasolo kubatenga batekawo musinjo ogwamanyi katino miaka ja 9 wali wefuze ndongo yabasaje bayita abakongo abakongo music okuve South Africa okuve Benin Cameroon bamonika seka abobona ngendongo yabo wali mu Uganda yesinga ngo hinzo okwebuza Uganda wanendongo tebaji kuba munange ndongo bali bajikuba na yenga abakongo bachi alimu ngendongo yabagwira ekute wazine waguru mwagwa lukumwenda chenda mwenda akasajja kabaita Chameleon kajampola mpola ne kaleto luimba lubaita bageya oluimba olo bageya lwajja wadde Chameleon yalukuba nera lwaedu bulamu nga abasajja bagwira nga bachi alemeddeko ngendongo echaganiddewo Kamiri chasobola kubatenga akola ngabo manyiti omulabe wo oyina okumukubisa byayina Chameleon chiagenda nakola nagamba kagende e Kenya yagende e Kenya chasobola kubatenga ayiza byayiya nagamba luimba kirwe nyinzo bakuba na iyo luimba lubaita mama mia ngali mulumba style za bakongo zenyine ze bakuba ngamuli munezuku awono nakuba mama mia awono abasajja abagwira Chameleon nga batandiseko mpola mpola weyabatandikira yegatirwako banne Bobby Wine Bebe Cool ne batandika nenga akasajja ka Chameleon bannange yomu ku basajja boogamba nti batabu nnyo mu talanta yegwanga Uganda nga byonna bitadde bali gamba nti bya bufuzi negwe mukwasa stage Chameleon ye wanja ulo nnyo gwe kutegeezaako nti yomu ku bayimbi abago babagwira mu mbeera emyaka gya 9 wadde baraga dibali wobo Orlando ba Menton Sama bakola chamanyi nyo nenga kakamiri kaja ne kachuso omuza nyo bukale toluimbo lubaita mama mia echisawe chendo ngini solo kubate nga chastuka paka akade kanaja kuzemia kabiri mwetano Chameleon webanga East Africa ngojimu kuwaseza Chameleon ajisobona bulistairo yon nasobolo jikuba achusa malobozi akube ebivuga producer muwandizi bomuleka mu studio ngali mu yeka oluimba afuluma nalu ye Chameleon yoyo era ne ba producer abamanyi bobo ogoberera bulungi nnyo Chameleon ono yabto yabakaita FL studio okuve Kenya abasinga ba DJ nakuzozi musingo ko sanene ba producer balukola dala yo software gwaita FL studio Chameleon yajileta mugwanga Uganda gwe kutegeza konti agera kubatenga ajaguza emyaka 25 Chameleon ze songa ze bwe zitambula bwe zityo tayinza kuoneka wadde nakambirala byonna oyinza omukuba ne mukwasa stage oluyimbo lwachi usendo gwe gwanga Uganda.